kyolina kumanyoko lwasa kalina kuwalata abera mu nyumba lwasa afuluma mu nyumba sawa ziberanga 8 akatulume banange no maliriza kalinga friji kanyoko kaka mu kifuba n'owulira obunyogovu Nashigulo Lwasa okuyingira mu poliisi Lwasa business agamba ono byakola tebikkirizibwa mu mateeka ebizigo abiteekamu ebintu ebikyamu ate ye Nashigulo agamba Lwasa yatumira abantu bana aze asaddaaka abantu mu bbaala ye obujulizi byatuuka n'okuyingira mu essabo naye nkusaba dolagige owulirize bulungi bano bantu bakulu bonna basuuka emyaka 35 naye wuliriza biba discussinga bituse mbobuyinzi Lwasa ine kivuka kyakola ne bagenda nga bayimiriza emmotoka emwe emunyonyo buziga nga basaba 10 ku 10 kubajjukira yebaka misana ekiro kye yebaka byenjogera tabimanyiiko lwaki manyira nze ne bamubuuza obugagga bo tomanyi wabujja tomanyi bye wasobya babi mubuuza musabo nga woli ate twayingira babiri ate nze nali mmanyi nti ayina ebyama Naki wava yote watiamu. Natya nnyo. Hello? I'm okay, how are you? Yenyabo. Mitwale 5 ka ayiwayite na kankuddire. Obwesa tubwagwawo bebi wange kankuddire. Omusajja ne mwagala ne musangula amazzi ne mufumbira emmere n'omugololera n'omukansolinga namusanga ayina ne connect kakampa ku sikini bwe nali nayite mwala bawenjawulo n'omukuuta n'omusiga akazigo n'omukuba ka perfume n'olabirira ogusajja naye ngamalaga gwagala kukutta njagala banyumiza accident eyo jagambye munine ebisiraani njagala mbabulira ebisiraani byali mukunsibako oba yetwagenda mukabone bakugoba ebintu ebitankula butankuzi twali tutuka mu kubo nagamba bannange omuzimu gw'omwana omu kubali abafa gunsaze maaso nani gugo jangu ovuge bwe kyali n'ongamba nzije ovuge ne gamba parkinga walinga parkinga n'otomera abantu bana si bwe kyali abana we bakuba essimu bagamba ne dadi kiki bagamba batya ne gamba abana bo banjasamire nja kubyogera abana bo basusse nangamba mami sirika baleke tukizanye mpola kijja kuggwa wali badde omanya mumubuuza teyagula majini n'ateeka yonzo bate yagagula nga byonna biganye oluvannyuma ennyaza nnyo omuzannyo byogera ndaba agambye musawo munzite busi njagala munzite nga mukitegedde Mwali muva musabo ne mukola mutya Nashi genayogere enkola gyakolamu ebizigo bye kangamba kalufunye esakanyega ne ngamba nti ate olutadda mabega ludda mu maaso nfaayo ki naye era awo nabuukira nti ono omuyaaye naye Lwasa abakazi nga tebakuzaalira abakazi bayaaye bakazi babbi yagambye waloga enjo n'abaana balina bamala sikyayagala kati yagambye waloga enjo yanyolone sente zonna n'afumba emwezi 9 anti yagambye waloga enjo imbu bwe yagenda waneeno ebweru mbu n'ogamba yajja kudda mbu era bwe yakukomyewo wamugambye mami enjo yuno akomyewo yuno ankubira mbu wamuloga n'omusiranya enjo enjonoza byamulema yagenda eyo ne bimulema n'akomawo ku ssaawa nga 2 ku 4 asibawa asibamu nga yeebase azuuka nga ku 8 n'agenda e Makindye n'asabiriza mutala ku mutala abantu ab'e Makindye mukimanyi abantu bonna mukimanyi mwenna mukimanyi abantu basaba basobola okwogera wano asabiriza busabiriza talina wadde wajja nusu 5 era namugamba obeerawo nga tolina wadde omuzigo gw'osobola okusoloza nti gwe guno obeerawo otya nangamba mami bibiina ebintu bizibu nnyo naye sente tugenda kufuna tubadde tujja kupapazi bababuuli oba ne badajjanga sente mu nsawo oba ku ssimu tubadde tugenda lwaki madde nkwata vidiyo kuba sente zange bawadde mba omusajja omukozesa buli kyenjagala kuba mbadde nsasulanga sente zange bwe kiri Nashigulo linako
Lwasa talina yadde omuzigo gwasolooza gwakonkona bw'ati. Tagulina. N'ebintu byasigaza ng'ebyobugagga ndowooza ennyumba zirimu abakazi ate tezirina byapa. Kati Musabo mwali mugeze kukola yoti. Nga bw'onooba n'ekisajja otaddemu ezizo kyakwanira kugamba nina kyentunda. Baneeteri atayagala ssente. Obudde omusajja atunda ekintu kya buwumbi bubiri. Otaddemu ezizo myezi 2 3 ena. Oteekamu ezizo. Kigamba sheyi wange takyakola bulungi. Ebya sheyi wange biganye. Nashi, olina osobola okuntu atunda ekizimbe kino. Mami olinako percentage yeewera. Bwe kityo bwe kyatandika. Nga mwetika. Lindako. Nga mwetika. Linda. Lwasa alina ekizimbe kyayagala ottunda. Atunda ekizimbe kyadiba nga nze simanyi nti ekizimbe yakisaddakira dda. Byonna bimanyira Musabo. Era tasa kitunda. Era kyeva kyagwa n'ebbala n'eggalawo. Benepola Nasi. Ati Nasi opapa. Nasi ani atwala Lwasa Musabo ye yakutwala omwelekereko guwa mutwala. Yasooka nga ayagala okuntwala. Abaana ne baŋŋamba mukola nga ngamba abasajja abagagga basaddaaka. Kati nga mugamba dadi naye dadi ngamba tukali bayi tutambula tulaba bwe tusobola okukola ki? Bwe tusobola okutundira ekizimbe nga bera ngamba sheyi wange takyakola nga ngamba Naska Elio nefuna gye mutwala ne bampe namba nefuna gye mutwala eyo. Era mu kumutwala Musabo gye namanyira ebyama byonna bamubuuza engalo zomwe twabazaayiwa omusaayi omuyitirivu. Nasirikira ne yeekanga byo byagamba yadda nga Musabo nankwata nanyweza. Yanywezanga kuba ebintu byali bimutabuseeko. Ekiki? Nga bimubuuza nga atemya butemya yogera tewayiwa musaayi. Ebintu byotankula tomanyi gye wabitandikira. Lwaki anfuukira ekizibu? Mutuuka Musabo bajjajja bagamba ki Lwasa ekituufu Nashi? Bamubuuza wali oyiye ku musaayi. Addamu ki? Bamubuuza. Nze nali sibimanyi. Ne bamugamba byotankula onoomalako nabyo. Byebibuuzo bye bamubuuliza Musabo abyogere lwaki yali anyweza. Yogera! Ne gamukanga. Onoonya ki ng'obimanyi ki ky'otamanyi? Lwaki abeera ayogera ebyekisiru ebityo ng'amanyi ate yali ayagala obuyambi. Ne bamugamba tamanyi kyewakola ku kizimbe ekyo kye baamubuuza. Bamubuuza tamanyi kye yakola ku kizimbe ekyo. Bye bibuuzo bye baamubuuza. Tamanyi bye yakola ku kizimbe ekyo. Kyogera tamanyi lwaki ebbaala eyo yaggalawo n'ebbaka okubanga ebanja nnyo tusente zaakulema ng'awuuna buwuunu. Ne mutunda bweti. Jjukira ekiba kizikiza. N'ebinsobera. Ayogera ebintu ki byayogera byonna Musabo yayogerako oli omukazi ow'ebusaabala. Ayogere ku byayogera ku mugagga muto Musabo. Oyo Musabo baamugoba kuba baali tebakola ku muntu ayiwa musaayi ne bamugobayo. Kituufu amayembe tegakola ku muntu ayiwa. Ne bamugobayo ne bamugamba biki bino tubitandikirewa. Era bwe twali tukomawo ng'ali mweraliikirivu nnyo nga mami kati tukoze tutya. Amayembe gaamugoba. Because ayiwa omusaayi. Gwe. Nashi tewatyamu ebintu okugamba omuntu ti watta ku muntu ng'ozimba ekizimbe gwe noddayo naye ewaka. Singa azimba bazze bafa abantu babeeranga mu kiraabu. Singa azimba babi munnyonnyola n'abyogera. Lwaki anjasamira ng'amanyi alina ebikolobero? Amabala gatta abantu. Lwaki tabaka ku baana babandi abawala? Amanyi abaana babandi abawala bazaatuusaako obulabe. Abamanyi. Tabamanyi bana bawala bajasusaako bulabe. Hawoza ngenda kwa pato ogenda gikozesa ki? Ogenda zikozesa ki nga ne panti zoyambala zona amaziga zisabula zirimu ebituli kati zibabiride. Lwaki tokyusa gundi? Agenda kukola pata akwekulisa. Agikozesa ekipate. Ya milioni. Oyo omwana mukambwe era bwemba kuba nga nina ebyokoola byanyambako ne bikulaba byakulaba byobadde oyagala okunkolera mu nnyumba ngo neefuulidde nga buli kimu kiganye mu gyogenda baggoba. Ebyokola tebyakulaba. Byakulaba n'enkuddukako ne bimbuusa n'enziruka n'aliyiseewa. N'alifudde singa mute mbabuulire singa mmwe mugamba wano rest in peace. Nze mbabuulirako oyo omusajja. Mujja jjogera naye ng'ensi etegedde naye lulimu ali mugenda jjogera nga simanyi nga ne famire yange temanyi. Ate n'atasirika lwaki ye teyasirise? Ku myaka gy'ayina
ku myaka gy'alina ng'ate agisala emyaka gye n'okugisala agisala tagimanyi already family yange eri mu kuswala abantu bali mu kunsekerera abantu bankubira buli omwana ngamba ki lwaki kati tuswalire eddala ndaba luli babali bagenda kukababukabi nga tebamanyi na kinzise si bakudduka erumu gye yaggala gye yategeka n'agiggala yali aggala yaki alina lumu enzigala ewaka njagala Lwasa ave ku baana b'abandi njagala Lwasa amanye ennaku ye ate njagala buli yali ssente ya Lwasa amusondere Lwasa ali ku kisenge kyova laba asobola okukola kyonna okuddamu ofuna ssente emikisa gye gifuna ssente gyaggwayo alina kuswapinga mikisa gy'abantu okuddamu okutereera ali ku zero Lwasa talina na motoka gy'avuga talina njagala kana akusobolaako nga walaba omuzira abasambi b'omupiira be baagala obunyogovu ng'ava okusamba omupiira waddeeka n'anaabako n'addira kafiriji ke n'akateeka mu kifuba baba n'ebbugumu lingi baba n'ebbugumu lingi kafunireyo omusambi w'omupiira asambi b'omupiira bajja kamenyamenya konna takyali koligino ne bannange ankolwa naye nga tewakazaalamu mubadde mukozesa mupiira oba mpeke kakulimba nashigulo nze in my analysis nashigulo fala ate takiriza mbuno fala bwatyo yagenda nga agenze okukuula bajjo n'amaliriza nga bajjo amukudde n'amuzaalamu n'omwana n'ava ku bajjo nga tannagenda wa Lwasa yafumba ewa Henry Mwangi omutegedde Henry Mwangi jukira Henry Mwangi bamusoma mbu Kasowole Siona ali apromotinga n'akaana yali apromotinga Bianca awulira kati nanze otegeera lwaki yali apromotinga ani Bianca era nga akimanyi bulungi Henry Mwangi wa birangirangi olwaveeyo n'agenda ewa Lwasa abawala abagenda ewa Lwasa bagenda abamanyi Lwasa akyalinamu ku ssente nga bagenze mumukuula balowooza mbu Lwasa fala Lwasa si fala era akugambye yamuteeka mu lodge okumala ennaku 4 we yamala n'amuleetewo wenga lwaki akupangisa expense ey'okupangisiriza asasulenga lwenti akuleeta awo emmere gyagula okulya ewaka naawe gy'ogenda okulyako ate nga akuzina ate nga yeggwe agifumba Lwasa bagamba ne Balista Timombo yagumala ne Abudumulasi kati nashigulo ajja alowooza azze kubba Lwasa jjukira Uncle Lwasa mufere teri muntu asinga kunnyonnyola mukazi mu nsi muno nga mufere mujja bifisiza ddala zikubula anabiguzani nkyamusaasidde atayasama okyamusaasidde kyogamba Uncle Lwasa wano twakulaba nga ogamba era gwe ne Nashigulo Hajati muto kwegamba wenna nga ng'omukwano gukuyisiza mukabo yagambira ogamba yali agala muzina mukabina ebizigo byamulongosa ka Facebook alawo ogamba olina muntu yagambye n'okugamba wabadde mbu oyagala muyise omuyambisa emmanju muzina akabina yatenze nkola ebyo
agambye onywa enjaga Njinywa agenda asibe aliyo. asifa okunywa enjaga bannange musango agambye mbu nno onywa n'omwenge mbu Ani yagenda bikunga njinywa. agambye onywa omwenge Musiramu asiruwala ki. mbu nno emisana mbu ne weefuula omusiraamu Sina kyakugamba maama. naye lwasa waggwamu nnyo naye lwasa watuswaza nnyo gwe eyayagalanga abakazi abalungi ababalagavu wamaliriza n'akatolome